tugu Mumaso jora gandebe umuliro vanga dona lingira nsise mkuyambi Mukama tatuwela vile chisera chona tubira na ye eranga tumutendereza mukuliko yo mwenna abavuddeko mu kanisa olunaku luno olwaleero nzijukira olunaku lwa sabiti essaawa ziri 12 zennyini ezakawungeezi pulogulaamu omulimi n'omulunzi eba yatuuseedda ku mpewo zaffe eza Record TV we nkugambira nti munnange mmanyi oli muggandaalo k'ovudde mu chaaki obadde mu kuwummulako nawe munnange omu 7CD kulikayo nnyo eggulo nsubira wayiseeko ko mu chaaki ate ne bannaffe abayisiraamu namwe mwabaddeko mu muzikiti ku Friday saawa ziri 12 paka saawa emu omulimi n'omulunzi eba egenda mu maaso era nga njagala okugamba nti nno omuweerezaawo mwesi gwa David nga natuuseedda ku mpewo nga bulijjo ate era sibeera nzekka Nansaire Claire Gemanya, olunaku olwaleero tulima kindye. Mukwana ali eyo, pulogulaamu yaffe omulimi n'omulunzi. Saawa zino zennyini ebeera etandise, era yita neighbor ofuna akapapula ne peni, kubanga tugenda kuyiga ebintu bingi nnyo nnyini ddala. Olunaku olwaleero tukuleetedde obugubi. Obadde wadi obulabyeko obwo? Nerinya nditegedde olwaleero nze mbadde mmanyi nkwale. Obadde mmanyi nkwale. Kakati pastor wa ffono agenda kubanga atuyisaamu. Obuntu bunengeje babulundamu era mukwano badde nkusaba obereko tovao tutandike program Nkwebaza okubanga omulungi watuseedda ku Record TV njagala okugamba nti nno ne mukwano gwo muganda wo mukubira akasimu omugambe nti ku Got TV kwetuli channel 828 ajja kuba tufuna bulungi ku Star Times kwetuli channel 221 ate era buterevu ne ku Free to Air kwetuli kitegeeza tuli wanene nnyo tuli wagazi olwaleero tubagaye tuli makindi mu kizungu tuli ne pasta Pasta agenda kubanga atweyanjulira njagala amanyanga manyi naye njagala ye agabeewere mu butuufu bwago nze nginza okwogerako ebitundu ekitali kituufu Pasta tusanyusa okulaba oli ku pulogulaamu omulimi n'omulunzi ku Record TV njagala weeyanjulire abalabi baffe abalungi abali ku Record TV bakumanye gwani tuline pastani sanyuse okubanga ndi ku Record TV gye mpulidde nga mugenda wala Amanya agange nze Peter Sozi. Na ye nga bankazaako lya Peterson Sozi lwakubuulira njiri. Era nga mbeera makindye ndi musajja mufumbo wa mukyalo omu. Nina abaana ate emabegaka mu wiiki ewedde nafuna abalongo. Mu kiri kyayitiridde essanyu pitirivu. Sebo ndi mubulizi wa njiri na loka kwenda nsambu mwena januari nga 17 njiri njibulide emyaka egisukka 45 msumba ekanisa gye bayita Capital Community Church awo mu maaso ga Mengo Senior School ngoveyo abba kuli ogende nakulabira lwo musalaba ogusinga obunene mu Uganda eruda wetuli ate nkulembera n'ekibiina kye bayita Back to God Evangelistic Association ekibulira enjiri twakitandika lwenda mu 8-3 mu kulembeze mu kanisa ndi omu ku bakadde 24 abali mu kibiina ekya mimvuuli ekigatta amakanisa g'abalokole kye bayita National Fellowship of Born Again Pentecostal Churches in Uganda era nga tukulembera ye Bishop Dr. Joshua Rele era nga nze ndi mumyuka wa chairman oba ssentebe w'abakadde mu Uganda yenze mbeera makindye mu kizungu era njagala nnyo Yesu nga waveeri nnyo tweyanziza omulungi ali ku Record TV tulina musajja wa Katonda akubuulidde ki kyali ndozera omutegedde bulungi njagala okugamba nti nno omukulu ono tulina ensonga lwaki tuzze alabika alina ekyenjawulo si ye pasta atunuulidde endiga nti ye zaana ajja zikama bukami naye nedda ye ate pasta alabika endiga yaziwa ki ekyokkola zibe ensanyufu zibeere nga zirya ku muddo guli gwe batugamba ogwa kiragala omugimu omulungi ennyo ye nsonga lwaki tuli wano agenda kubanga atuyisaamu okuva ku epaka to zedi musajja mukozi ye nsonga lwaki twagadde tumukuleetere era ye tatunuulidde kabbo kajja ne kakola mirimu gyako pasta tuli mu bugubi mbadde nkusaba omulungi ali ku Record TV omubulire akagubi kyeki era akagubi kagwa mutuluba ki bya binyonyi ki awo malirize ebyo ndoza tulyoke tweyongereyo mu maaso
abatulaba abatuuliriza mu ngeri yamwe akagubi ndowooza ke kamu ku binyonyi Katonda bye yatonda akasingamu omugaso ye lwa nsonga nti mu kuva esule ye 15 osanga abaana ba Isirayiri baali bava mu Misiri nga bagenda mu nsi ensuubize baatuuka ne beemulugunya watujye eri yaliyo emiboga yaliyo obutungulu katozo tutira wano mu ddungu teriyo yadde akanyama Mukama n'abagamba nti lunaaba kampega wano enkya mwenna munaalya ennyama abantu bagamba mu ddungu entaana azisalawa wazalinga miliyoni 3 ez'abantu agenda kusala nnyama ya kikaaki ne neewuunya kubanga mu binyonyi byonna ebingi omuli eŋŋaŋa enkoko amakooko teziinuki Mukama Katonda yabawa akagubi era nze natuuka okubumanya omulembe guno nze nalimanya Abayisirayiri baabulya ne babumalawo naye bwasigalawo Mukama mu binyonyi byonna nga bano baagadde ennyama yabawa bugubi akagubi kalimu omugaso nga bwe tunaalaba mu maaso awo kati abaana mu Uganda bwe twatandika okukamanyamu omugaso ne abaasooka baali n'ensobi era baabuzaabuza nnyo abantu naddala aboogera olulimi luno lw'enjogera baakayita nkwale kati abantu abalimi ayogera olulimi lw'enjogera bw'ogamba enkwale bagirika engeri gye bagimanyimu ebizibu mbu enkwale teyeeramba bujja enkwale eriko ekisiraani bw'osisinkananga oddayoeko olugendo lunaaba lukyamu kyenva mbasabira mulokoke enkwale terina buzibu naye kati abaasooka nga bagamba nti akanyonyi kano akalimu amagi agakola ebyamagero bakayita nkwale kati enkwale kaali kajjako abantu bangi kubanga nkwale naye akagubi kano kanyonyi katono ke kano kenkutte wano n'enkoko zikutidde akana katono bwe kati ne kalina ekifuba era we mutuukidde mbadde n'akafuba okukalya kalina ekifuba kalina okugulu wano oliira ddala kati maama aka katono ntya nkalya ntya nti entomira namba tolyanga ku nsenene mbuuza tolya nswa kati akagubi kano naye kye twagalamu okusooka magi gaako ate oluvannyuma twogere ku nnyama yaako Abayisirayiri gye baalya emyaka 4 nga teri alwala teri musawo teri ddwaliro omigaso egiri mu kantu kano togirabanga n'olwekyo akagubi na wano tukamanyi kubanga liirinnya lyako ninjagadde nzireko mu luzungu kano bakayita quail. Oba oluzungu bw'oba basomera buddo oba basomera mu kimereka ya pronunciation ziri biri quail oba quiru kakati quail eno si partridge enkwale bagiyita partridge era yo nene ebeera n'amagulu mamyufu era ebiika ejiddene n'olwekyo no si nkwale kati akagubi kanoko bwe kabiika ejjinga bwe munaagalaba lyo lya butolobojjo ate olw'okubanga ka mutawaana nnyo Katonda akamanyi bagamba nti bulijji obutolobojjo obwo tebufaanana na bulala buli kamu kabiika jji lyako era olufa ne kagenda ne design kati yawonewunyiza Katonda amaanyi g'alina ejje ejji limu lyonna tetufaanana na ddala ke kana akagubi kano otegedde tweyanjiza mukwano gwange ali ku Record TV ndowooza otegedde akagubi kye ki ne mukwano gwange ali ku kamera nsereka atandise okwewunja naye ye mumanyi kati yewe tunaamaliza nga agamba ayagala kali ako pasita y'anaamanya naye akugambye nti emyaka 40 abasajja gye baatambulira mu ddungu wali baali obwo weewunye waliwo ostrik eri mu kkira empitirivu ennyo waliwo sekoko naye Mukama Katonda yabawa obuntu buno akugambye mulimu eddagala jjitirivu nnyo ekyo kye twagala okumanya we tugenda mu maaso awo saagala kuluyisa pasita wanji tutegedde akagubi kye ki kakati twagala okumanya nti ekiyumba kya kagubi kano kuba twagala omulabi waffe ali ku Record TV nga mukyala Kereya bwe yagambye yakutedda peni n'olupapula tunaagala okumaliza pulogulaamu eno ng'alina kyayize ng'alina kyanootinze oluvannyuma ajja kujja gy'oli kyana batategedde ojja kumuwa ennamba ya simu n'ebirala byonna musobole okukwatagana kakati twagala okumanya obugubi buno bubeera mu kyumba kifaanana kitya mwakoze bulungi okujja emakindye mu kizungu wano wennyini we tuli we wali ekiguli kino olaba kirimu amadaala 3 wanseebaayo wakati waliwo na wano waggulu wano ku roof ne tutatuukayo
kati bwoba okizimba olina okukizimba nga okola awali awakoma omukono kati ngojjayo amagi n'olwekyo kati wano nansobola okuharvestinga bulungi nnyo nga mpisizza mu luggi oluli wali. Obuwanvu buno wano mulabye nga kagendera ddala nga gy'okusinziira ku bunene bw'ekifo kyo. Naye ng'akakodi akakulu mu kuzimba ekiguli kino bwe buwanvu buno. Okuva ku floor wali akatimba kwe buyimiridde ng'omwami oli bw'ayimiridde okutuuka waggulu wano zina kuba inches 12. Lwaki? Kubanga abantu ensonga lwaki bakayita enkwale. Kali mu famire ya nkwale Patrick. Nti kabuka bwe kati. Kali nga balista. Era enkwale bw'ogisange puf ateneka. Kati kano bwe kasinziira nkola bakalwana okugira. Kagala kagende waggulu. Kati bw'okalekera awanene bwe kati nga kabuuse bwe katyo. Kakoona ku kintu ne kamenya omutwe ne kafa. N'olwekyo olina kakomya ku futi emu nti bwe kasinziira okubuuka kaba tekannafuna maanyi agayinza okukatta ne keekoona waggulu ne kadda wansi. Abazungu bakiyita inertia, otegedde inertia eyo oba kinetic energy fene bw'abeera waggulu wali si bwamutawaana. Naye bwe omusala waati nga wansi eri eri omuntu ali ku mita nga ssatu eyo bomu yakubita n'amukuba mu mutwe yakunyumiza ng'atuse bwe mukuba ng'evudde mu futi emu weesangula bwesangoze. Naye bwe kuba ng'oli eri wansi bomu yennyini. N'olwekyo abazimba ebiguli tujja kubalagirira bulungi nnyo futi emu lekagani n'ennyumba yange obuteeka omwo obujja kwetta bwereere. Obuwanvu teekamu omukono gwo gye gukoma nga kiwedde. Wansi oteekayo akatimba olwa hygiene, tetwagala bulye busabwabwo. N'olwekyo tulina wana akatimba nga kana akengalama kennyini kakola bulungi nnyo. Buli kabwe kakubye bi ayitamu kati olaba leve eno kati wano n'olaba akatimba wano mulimu ekigoye kino oba ekikutiya ffe tumugyamu ate oyo kalimbwe emigaso egiri mu kayimbwe w'akagubi tunaagyogerako. Kakati wano nako ne kagira ate era wano w'ogiramu kalimbwe n'oli n'agwa eri wansi. Era ekiguli ekyo osobola okizimba n'embaawo oba okizimba ne kalitunsi. Totwala sente nnyingi nnyo okwebonyaabonya kyangu nnyo okuzimbira kya bbeeyi ntono. Kati oli ayinda baddaaga nti kati ekiguli kino kigyamu bumeka era kyenkanawa. Mita emu toza kanjogedde mita nze nakulira mu fuuti nga tebannazikyusa mu 67. Naye emita emu ku mita emu sikweya mita olundiramu obugubi 40. Kitegeeza obanga olina sikweya mita mu galagi oba mu ddiiro oba ku pooki osobola okulundirawo obugubi 40. Naye ati ffe tukola ebiguli nga birimu kalina 4 n'ettaano ziwera. Kati notekawo ana emirundi etaano obugubi 12 obulundira mu 1 square meter. Obugubi 12 mu 1 square meter. Tweyanziza pasta. Ate akyatutwala maaso akyatubulira akagubi kye ki. So omulabi waliko TV omulungi njagala okugamba nti nno wano wetutuuse saba zino zennyini nti nga pasta bw'abadde akyatunyumiza eriyo ekibuuzo kiringa kimu kye njagala omubuuza. Obugubi buno bulimu obuddugavu n'obuzungu kuba tulina enkoko enzungu tulina n'enkoko enganda era tuzirunda. Kati bwe njagala okubuliza mu kiseera kyaffe kino ekisooka nti waliwo obuzungu waliwo n'obuganda kati gw'olunda buganda oba olunda buzungu awo kye njagala okumanya. Obuzibu buyingiddewo naye obugubi bwe tulunda wano mu Uganda obwawaka domestic babuyita Japanese species kugamba babuyita bu Japanese oyinza okugamba kati ngambye kaganda naye kano ka Japanese kekakkiriza okubeera nga kateekebwa awaka. Buli obulala obuganda obukalamoja obukakwa obukyobwo mu nsiko eyo bukyaliyo era kyovola n'ekigambo obugubi tukirina wano kafaanagana n'akanyonyi kabayita entiitiri otegedde. Kati obwo bwo si bwa mu maka era ano juzi nasikyazizzaawo abagenyi abaavudde Karamoja bwe baabulengedde wano ng'ayagala kukwata mugga akakube ne nga nedda sebo kano sika eri musiko mpitirivu kano kawaka. Kati bulimu ebika
Okay. Ali mwekati nga bolaba enkoko nga mulimu ezimbisi, mulimu broile zibere nene. Mm. Kati wabera wakabera akeru. Erinya sirifunye mangu mungudeko chiifu yifu. Na ye akoko kabaka nene mwato okusinga kano. Hey. Abubera bwanyama nga bulinga broila. Okay. Ati obulala obutano okubuta mu kinanka ni ekinene nnyo. Na ye buno bwo bwa buli domesticated bwa waka era tebwalula. Hey. Tebwalula ngobwo mu nsiko ne butula ku maji. Kyovola tulina ekyuma mwetwaluliza. Tweyanziza pasta bwatu bwatugambye nti bwe tulina mu wano Bujapani. Kati munango bwafu bwawano bweyo bwawano mu Buganda bwe kalamujja tugira tubutega obubu je buli mu nsiko tujja kubutegera tujja kusigalanga tubutega tweyanziza kitundu kyaffe kisoka bwe kitobe kitambudde tugenda kubanga twenyenyamu tweterezamu katono nnyo saagala muveyo kuba peni n'olupapula mukyala kereya yabagambye dda nti mululina wenyenyemu katono tulabike nga tugenda ku kitundu ekiddako tovaawo. Nyo mkuu lako omulungi achiwe kumideku record TV okola chama nyo mkuu wano. Yaka tuwe yungako mkasera kano, tuchari kuprogram omulimi na omulunzi. Hedanga tuli kubugubi, tuche yongela yu pastor chatu isa amu. Noza mkulu David, mwamula bienga anyumia muko ne pastor wafe. Hedanga jagala pastor wafono. Yeyongele maso no kutunyo nyola mu, obugubi buno. Sina waku huli dao nyo kasuka bi, bula viko wabu yonjo, wabu chafu. Oh, enongo sayabo ye nunji. Kakati mkwano, njagane chino tisoko tushitegede. Weyandia gade okutani kwa okulunda obugubi. Kakati pasta. Nyabu. Nandia gade okumanya. Numulagi wafari kuliko TV andia gade okumanya. Obugubi buno. Mubu nazako. Oba mubu yonja mutia okubera antino. Budi kumutindo guno gubudiko. Akagubi. Kayonjo mungkula yako. Era kesunsula bulungi nnyo buli kaseera kali n'engeri gye katakula ebyoya byako. Ate wakategeera nkulaba. Ayayayaya. Era bampita Pastor Kagubi. Kakati, bwo obuyonjo bwabwo mu butonde bw'obuyonjo. Ne kati ffe ababulunda ffe tuyinza okubuddugaza. Kati kiva mu ngeri gy'okolamu ekiguli. Ekiguli eky'obuyonjo okuva mu buyonjo bubbi buno bwe bukuba obwo kalimbu oyo yayinza okubukyafuwaza kati tukola akatimba nga wansi gye bulinnya bwe bukuba bbi ayitamu buyisi nga bw'olaba wano kati nga kino bwe twakizimba bbi yenna yenna agenda wano oluvannyuma ne tujjayo bulungi nnyo ekikutiya kyaffe kino ne tumujjayo ne tumutwala ne tumukozesa ebyala. Bowe busigadde olengira olaba bulungi temuliimu buzibu era ne weekaba obugere bonna bonna butukuvu tewaliwo obuzibu. Amazzi ndowooza olaba ekinywerwamu ekyo otegedde tebugira nti ate bunywedde ate bulinnye muli amazzi ne bulinnyamu enyweyo ekwata obuyonjo. Ekiriirwamu emmere kiri nakyo emmere kabulungi nnyo ne gravity obaga n'amaanyi g'ensi nga bwe kali awo emmere neddawo kali awo emmere neddawo olwo obuyonjo ku mazzi ne ku mmere ne biwabo weegenda ne we bulinnye kikumi ku kikumi tetulina bulwadde buyinza kufubutuka mu kiyumba kyaffe. Buyonjo era nange ngeza okwetegereza nga tewali nnyo lusulu kyamu. Yes. Era omuntu ali eyo yandyagadde okukitegeera nti obugubi buno nsuubira nawe okirabye gwe wenyinyini abulunda oteekeddwa okubeera nga obuzimbira nnyo akayumba kaayo ng'ate kalungi so that buno bubbi bwayo bakalimbwe bw'anaaba ase wansi mu busuutifuuti gwe wenyinyini alunda akagubi kikakatako okukayonja kubanga konga kosi kachafu wabula ndowooza akalunda yayinza okubanga mukyafu si bwe kiri kakati pasta bugubi wakati redio ndikuwale nditute pasta bugubi obugubi buneeno ali ku record TV yandyagadde okumanya nti bulwala nga enkoko we zinalwala bazigema bazijanjaba kakati naffe twandyagadde okumanya omuntu wanaaba n'akatandika okukalunda akitegeera oba kitufu kalwala kafuna ddoozi yenkana etya. Yes. Akagubi nga bwe nabagambyeko edda nti Katonda yakalonda mu binyonyi byonna nga keyawa abaana ba Isirayiri
muko kenyini dagala. Dagala ditya. Die nyini. Muko. Katonda engeri gye yakatonda. Kekawo eddagala eriwonya abalala. Tekalwala. Kyogamba akagubi kano tekalwalako okuva nga bakaaludde. Tabakaalula bapa. Tetukagema. Tetukayoza. Tetukakola birala byonna bino. Kasitoba nga kazadde bulungi. Kaaludde bulungi. Kayise wayonjo. Tekalwala. Kati nze gye nasookera obugubi buno kuba nze nabulundisa ab'omu Uganda. Kati twasooka nga tubugema ng'enkoko. Niyo genda okubwetegereza n'embusomako ng'ate eyo yali nsobi gw'okateekamu ekirala ate eky'okkalwaza. N'olwekyo Katonda yakakola nga bwonya nti kagubi, kagubiru. Otutute mu bugubi wale njogera y'ekigando okukakaalukana ko kakaalukanyi akalwanyisa buli ndwadde kwe kakagubiru tokasobola kalinga bola enfudo tibogirumbaga n'ekwe kamunda kati okujja kongwa oli akakoze bubi ne kalyo kakalwala oba okulwala Newcastle oba ebirwadde lwadde nenze wano sitera kubiraba era ko lukaalula kabeerawo wano emyaka ebiri. Nkafa bukadde. Okujja kongo olina obujama bungi nga togoberedde buno. Olukayiza okulwala obulwadde lwadde obulala olunookajjanja bange enkoko. Kati nabo buyina abasawo singa kabaka lwadde nti waliwo omusawo ow'ebisolo asobola okujja n'akujjanjabira akagubiko. Abasawo baba nga batendekebwa bulungi mu yunivasite etegeerekeka. Ateekwa okuba nga amanyi okujjanjaba ebinyonyi eby'omu nnyumba domestic n'ebinyonyi ebyebweru mu world mu nsiko. Kati akagubi kano tekaawukana nnyo na nkoko. Era okalaba omumwa gwako, ebigere byako n'enkula yaayo eyasoma enkoko. Asobola bulungi nnyo kajjanjaba. Enkoko nnene bunene, kano katono butono. Kiringa jjanjaba abantu, omukazi omunene omujjanjaba, ate ne kabibi okajjanjaba. Naye ng'omanya doze gye bayanjawulo. Bannaye, ali kuliko TV nsubire ky'okitegedde, akagubi tekalwala, okuggyako nga gwe wennyininnyi oli mukyafu era gw'abadde akalwaza. Kakati mbadde nkusaba, bw'oba nga wandyagadde okatandika teweeraliikirira, kubanga ko oluvannyuma nga bamaze okukaalula, mpaka gye kali kaddiira. Tekalwalako yadde yadde era teka spendinga sente nyingi. Kaka kyeneewuunya kukagubi kano. Katono ate kampi. Kiki ekikafuula okuba nti ko tekagejjako kubeerako nga bulala. Kwa sinalabako nnyo kinene obudde noonyamu ekinene kimbuze. Ekyenjawulo kiribidda. Ate bw'onoolaba ku magi gaako oneewuunyiza ddala n'otegeera nti kano kya magero. Kubanga kabiikeji deno okusinziira ku sayizi yaako. Manyi wano obulya bulungi nnyo waliwo akaabiise nabansa saana. Ejinga deno kamba banange lyayiseewa. Ate nga katono bwe katyo. Sekaswa kampi akafe enswe mpanvu. Okalaba katono bwe katyo. Nayenga. Keemala buli tekalina kugejja. Kubanga Katonda bw'aba nti yakola nti kiyenje. Ne bw'okiriisa okwenkanawa. Tekiyinza ate kwenkana kiwojjero bankoko. Nakano wano we kakoma. Tekajja n'akasanka ate tekayinza gejja paka kuki kwenkana akagubi n'akagubi tekayinza kugejja kwenkana nkoko kujjako nga wakikere yali yeewaddeyo mbuka akaneba musemu ekitiibwa ng'embalaasi neyeepikamu omuka ayenkana embalaasi batugamba yayabika beera kyoli oleme kwefuula ate kyotali beera kyoli Pastor Bugubi sebo nyabo kakati otugambye nti obugubi buno tebulwala. Naye singa omuntu abulunze bubi n'atabulabirira bulungi. Bulwadde ki obuyinza okuviirako kuba nti nno abulabiridde bubi obanga n'obukyafu bususse? Ekibuuzo ekyo kikulu era ky'abantu abaasoma. Nenange mbusomyeko. Ebintu ebimu ebitandibadde nga birwala. Birwala. Naffe abantu tetwandirwadde. Naye tulwala. Kiki ekituleetera okulwala? Oluusi kiva mu ngeri gy'olyamu, engeri gy'onywamu, engeri gy'osulamu oba gy'otambulamu. Kati okulwala kwabo oluusi bufuna akabenje. Nga twalinanga obutimba buno bwetubuteekamu, akagulu ne kakwata, ne kasitiriko, ne kamenyeka, n'olaba nti obwo buvune bw'oyinza okulaba nti tebwabadde bulwadde. Kakati waliwo ekigambo mu Luzungu ndowooza kivaayo bulungi. This is disease. Kwegamba buli ekintu ekibeera nga tekiringa omuntu nga oli bulungi. You are at ease.
ofuna diseases nofuna obulwadde obwo. Kati obulunda nga bwekumye wamu bungi nabagambye square meter muva mbaira mwana kati gwe noteeka mu kinaana nga gyobeera busibe oluba bufuna obuzibu butandika okweyambula ebyoya butandika okwebojjabojja butandika okubanga emmere tebumaze ne butandika okubanga busera ebulyangana tandika okwerya akati ekirala obunankani buno obulwadde bwabwo obulala nga butandise okubiika bw'obanga obadde obuweera mu kyokunywa nga kati wano obyeru n'ekimyufu n'okyusa n'oteekamu ekiddugavu oba kya kiragala nga bwesiba nga bwekanga kiki ekituuse wano wano si waffe ewikises nga teka kuwadye n'emmere eno gye tujja okwogerako bwe kabanga kabadde kalya mmere ya kikagundi n'omala ogikyusa nga keediima wiki sibiri teka kuwaji. Chubashitegezo ino kubango ulimu egendeleza nyo. Aha. Kati disi ize yobobu wado oba obutako la burunji kwesi chubado subira. Guo chireta ni kubango ubuize burunji nyo. Kubanga wano nina obugubi bwenguza abantu. Abantu nebabu tuwala. Abujana wano nga bubika. Tanga mpabu niyo wakatandi kila dara ukubika. Ila webutu ukaye na kungabiri. Nebu musuri ramaji. Waita uwe wiki tebusi, wiki biri tebusi. Wampa bukade msumboli mubiba nanga baferere. Namba chichiba nanga. Unanka ni wali buto bubija kubikile miyake vini tebubika. Nengambo obu suzawa. Obu nywe sezawa. Obu lisi zawa. Yobu lisa achi. Kati awo ye science kwetu ino kutegeza abana ababalunda obugubi buno. Buli dedicate mungeri yeyo ntikali na mkompyuta. Weka nyiga kesiba. Otege kati mpozi no ekirala embeera y'obudde naye ebusumbwa nete busumbwa anti bulwadde bwe bubanga bukyusiza emkuba etonya waliwo obunyogovu bungi ekyo nakyo kyewandiisenga obulwadde naye si bulwadde wabula bulina engeri gye butya obunyogovu obungi bwo bulina ebyoya byabo wabula obwo babubiika busalako mu kubiika Ganga bulinganga obugenza abazungu kye bayisa hibernation bwekwese paka ate oba obuddo obulungi bwe bunajja bwe nandi bayenga obulwadde ninga teda nabo si bulwadde nga si bulwadde pastor ekirala kye wali kuliko TV kyandyagadde okumanya akantu kana akagubi kazito wakati akazito wanga kilomeka kuba ndaba katono omuntu ne wanagamba nti akatwala akalienda banga atajja kusobola kufunamu kazito wakati akano tiroza nti kaweza kilo siya grams 10 kano kaweza nga chinana wo kutoka ku 10 ate kaweza kilo buno okuweze kilo oyinzo kufuna nga oba munana nole chote kazi to wanyo wabulengeri katonda ji yakazimba mukaline ekifuba sebu kalina akaguru kano bolira dala mbutufu obusatu bukumala obusatu bukumala akamu inzo sigaranga wekomba nga wekomba yeah. Ne pastor ekirowoozo kino eky'okulunda obugubi buno wakijjawa kiki ekyakuleetera okugamba nti nno kanunde bugubi mu bintu ebirala byonna kanunde bugubi bwe mba nteekamu nnyo obudde ekyo ekibuuzo kikulu nnyo basebo ne banyaba abatulaba Nze sandiru nze bugubi, ndi musajja mbulizi wanjiri. Era abamu mwebuuza, tuyu talina byakukola, ate obugubi yabulumba kochi. Mu myaka gy'ekinaana wonga olutalo olutandika olwaleeta gavumenti eri mu buyinza kati. Nafuna, nali mmaze okufuna obuzibu obw'ekirwadde kye bayita entunnunsi, hypertension. Kati entunnunsi eyo mu biseera ebyo nga tukyalwana, nga tewaliwo ddagala mu famasi. Profesa Mugerwa omukulu w'emitima mu Africa yali dokita wange. Ninga bwampima n'alaba eddagala lye yampadde nga lyandi mpadde nga teririwo. Kati pressure yo nankola bubi nnyo. Nentandika okumera envi nga ndi musajja wa myaka 3 eyo. Nentandika okuba ne galubindi nga erimu obugiraasi bubiri. Nzikaddiwa omugongo guno era bukadogo bwali butwala Kampala nekweka Nakasero nga nebaka kulubawo omugongo gunuma okufa obufi nalina amagulu gane mu mavivi nga bwe mmala nemba nga nkufunya ng'omuntu bwakufunya amagumba geekuuta era emmotoka yannemera ebbombo okunyiga accelerator nga nina kumala kuvaawo ne nga kuutakuuta nti obukadde butandise ate nga ndi muto pressure yannuma bannange ebigere nga bibuguma
mbiteka ko tawulo ne kale elimu amazzi banenze ndi musajja ndi international mbuka munyonyi nenga bebaga nti mujje mwe ngato mukati mujja kubera mu bange fisa wanga munana muntu jja mwe ngato nobera bwengendo okuza mwe ngato nge kigere kya zimbye da atenga chocha bane nabona abona omutima banke bira mikwano jange mu Atlanta nga nago gugeze banga pressure bwe bango okola nye exercise mpina mtima gwali okola exercise ne guzimba ne kugeja kwegamba okutuwa kwa dio kununga na kote kuulira kwegamba embera nga era nalamanze 1988 mu mukaga nga ngenda kufa bananga ekyamponya yali muringa ndoza yona muli dane mu mukola kyo ne mumwogerako nalya muringa ebyo byonna byenjogeddeko ne biwona ati ne ngamba yadde ndi mbulizi wanjiri kangende ntegeza abantu buli omu okulyanga muringa nengenda ku radio era gye namalako ebbanga eddene yali ya CBS kati ngangaba nange musimba emiti gya muringa nze namusimbako nga njagala kufuna musente kuba ndi mulimi naye ate ng'emigaso gyago nali sigimanyi bwe natandika omulya nempona nengenda ngamba abantu nabo balye muringa kati mbandi ku radio bwenti oli nankubira nti musumba tukulidde ngo oyogereza nnyo abantu babalye muringa naye wali otegedde ku majiga akagubi ngamba akagubi kyeki ng'omusomi wa Bible nenzukiza obugubi balio aba mu Bible bwe balya nganze manyi bonna babulya ne babumalawo otegedde ndi bukyali kutusa lwe nakasanga wano wakiseeyo nendya ku majiga ako nendya ku nkanyama kaako ate ne ntandika okusoma amaji bananga amaji nenga sanga nga gali mu buli ddagala gawonya pressure sukali omuntu okubutakaddiwa bano ndoza kanyuma mu luzungu kakuwa sexual appetite oba musajja oba mukazi songa na abantu bafana batawana n'emirondo akagubi tolina buzibu omukyala tatakubanko nanka ni nkokola kwega n'ebirala bingi nnyo bye singa kwogerana ne ngamba kankalunde nkalundise n'abalala era ye campaign gyendiko okuwunzika n'olwekyo akagubi kano we natandika bwentyo okagula kubanze waliwo ebintu bisatu byenkyawa obwavu obutamanya Yesu n'obulwadde kati obugibu n'obwo obugubi bw'oba obulidde tokaddiwa n'oteeka akambe mu nkwawa ate n'okuba obwana bwonna ng'abantu bafanga obwongo buwunze otegedde abamu abakyala banobye n'abaami banobye bizibu ebyo nga tebabituukiriza akagubi kabikolako abalala bakaddiye eddiba lyonna ne lyefunya naye bw'oligula akagubi kano obeera muto buli kaseera n'ebirala bingi bye siyinza kubannyonnyola wa tuyenza nnyo pasita kansuubire nti nali kuliko TV ensonga zino zonna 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 mwanattu ozitegedde bulungi nnyo akagubi naye wandyagadde okatandika totya tandikiraawo kati okatuwumulemu akadakiika katono nnyo ate n'oluvannyuma tukomewo ne mwami David atwongereyo. Programu mlimi wa mlonzi mkwano gwange kuliko TV sawa ziba kwezi 12 mpaka sawe mweza akawungezi. Tuchalie wa mkulu Pastor Sozi Petersoni elanga wano msectioni watutuse wa yaluli za obugubi. Obugubi wanowe njini ndo zaedana wewe njogele yotandi so kubula mamu kamerao. Bobu wefana na boka. Bobu anja ulotebuli inga nkoko. Era wano wetutuse jibaitando za incubator. Era kangandabe pasta. Bigambo chibi ainzo kutua wano wetutuse. Kubanda mamu na amaja muna lagatali gabi bombola. Agatali mu combat formu. Agatali maruanyi. Neka tijeka atubuli li. Chi wano wetuli dala mubutufu. Nzi kubade kutebeleza kwange. Pastor, tunyo nyole mu wano mulabi waliko TV program. Mulimu no mbulunzi wetutuuse. Chino chuma, chechaluza, amaji agenkoko, agenbata, agenkofu, agobu gubi, atecha kolebwa mu Uganda. Chuma chino chaluza, bwegaba gankoko, omutwalo gumu mwenku misatu mumwezi. Bwebuba gubi buli, atebuo, guinzo kubera,
emitwalo ng'etaano omwezi. Nolwekyo obugubi mu Uganda fe tuli beetegefu okububaguza, okububaaluliza n'okubanga tubulunda ate nga bwe tubulya. Kati wano we mutuuse kiseera kibadde kirungi nti obugubi bwe amagi gaabwo ng'alina ogalaba gonna buli limu lyefaanana lyokka. Era bwe weetegereza teri lifaanana ddala, endala lirina obutolo bojjo bungi ate eddala terina butolo bojjo bungi. Era wali gaaludde ate waliwo na gano ge tugenda okulya mu dakiika eno yennyini. Mulabe engeri gy'oteekwa okulyamu eggi lino ate obeere n'omubiri nga bwe nabagambye dda. Pastor, kino kye watugambye nti buli limu lyefaanana ziringa fingerprints. Lino fingerprint teri wali lifaanana. Era weyagala okukola research okole ne kamera onoonyereze, teri jiri akagubi lifaanana na jiri akagubi kalala. Okay. Kati nabagambye olina okugalya nga gali fresh. Era nina munnange omu amanyi akakubayo kalamba n'akalya ebintu ne bitereera. Ne kino kisero kyako. Maama nabagambye ugaya gwe tolyanga ku mberenge. Kakati mpaka kirasi. Yes, mukwano gwange ali kuri Code TV. Kati tuli ku saawa yenyine ya action obedda jayogerako. Tugenda kulirya abagendo dimira abagendo okuligaya. Kati yesawa yenyine bera ku lutimbe bera ku TV ebisigadde byonna ojja kuba nawo obyerabira. Bomalo kasara bwotyo kate kagweemu n'enjuba yako yonna. Togezaako kuba nti okola ki ate ojonoona. Bande lino nga lyalidde. Aha. Nga ligwamu ng'enjuba teyawukuse. Era bw'omalogira bw'otyo. Tewali obuzibu bwonna, tiribunya, tirikola ki? My God. Oh. Era bwe lidduka abazungu bakiyita pestalisis. Nti lina engeri gy'omira. Ne bw'otomira lisigala ligenda nga linoonya bulwadde. Pasta ne bemutumulabanyirira. Banage byebyo byakola. Kakati nange nandyagadde ali kuri Code TV nawe otandika okubikola. Akugambye tebisala odda buto abadamere envi ne zigenda nange wekiwala ata ne kigenda kati angamba mbu nange mmireyo. Pasta ate bw'aba ayogedde n'agamba ki nange kangende ku geti wa Max. Kakati lino bwe mbandimize bwe ntyo likolera mu batugaba oli enkoko naku musanvu ng'omubiri gukola. Kati bwe mba nange nkamize banga kyawo nga likola litandikirawo ate naddala bw'obeera ng'oli mufumbo linywe. Abafumbo tugende ku magi g'enkwale g'obugubi yatuganya diita enkwale tugende ku magi g'obugubi mulekeraawo okubatambuza simanyaani simanyi biki. So njagala okugamba nti nno mukwano gwange nange ngenda kukebulizaamu. Nagambye bw'oba oyagala simu yaffe ng'oyagala okujja ewa pasita tukubire ku 0704 18 82 89. Ojja kuba nawe osobola okunywa kantu ogona webanyumiza konna kateekeyo mira temuli wadde akawunya kiryoke bannange kyekyatuleetera puloguraamu eno omulimi n'omulunzi bintu nga bino ebyenjawulo tulina pasita mulamba tewali kyayogedde kitali kituufu temuli wadde okuwunya ndi muzibu nnyo sirya gifumbe naye ate weewunya eryenkwale ndinywedde bisi kitegeeza nti kintu kya mulembe nnyo wano we tuli tuli mu incubator. Kulikayo nnyo mukuwumulako akyekumidde ku Record TV okola ky'amaanyi nnyo ye gwatuwa ebbeetu gwatuwa obuwawatiro netusobola okuba nga tubuuka. Kakati mukwano gwaffe owanga wandyagadde okujja naffe tukukyalireko tulage ebintu byo by'okola oliwaddemu okutukubirako oliwaddemu ogenda ku Facebook page yaffe bagiyita omulimi n'omulunzi gendayo likinge oweereze message tujja kuba nga tukuddamu ne ku WhatsApp kwetuli nnyo osobola n'okutufuna ku namba zaffe zijja kuba nga ziyitawo wammanga. Waliwo namba yaffe endala olina otukubira tujja kuba nga tujja mukwano waliwo 0758488167 ojjanga kuba nga tukutuukako obutereevu nnyo. Kakati pasta nga tweyongeddeyo mu maaso abantu bangi nnyo baweddemu essuubi abantu baava mu kulima n'okulunda omuwabi waffe yandyagadde okumanya
mubutufu okulima kuno kulimu ki ayinza kuganyulwa muki era manyi kigoyinza okumuzaamu kubanga waliwo abatandika ne balemererwa abala batandise ne tebalina amusuubi kikyo wandyagadde okubagamba abo abagwa musuubi abalimi n'abalunzi abakola ensobi ndoza nze nabasooka okukola ensobi kubanga baga nti oba enkonge emala kukuba n'olyoka obuuka abalala ne baga nti sekawuka kaali kakulumyebwa okalaba okadduka kati nonza mukama nza ndeseewo olw'ekigendererwa abamu ensobi ze oba ze nakola balimu ziddamu kugamba omuntu yeebuuza lwaki yandiremereddwa okulunda oba okulima oba okukola bizinensi kwegamba okulemererwa simanyi oba oyagadde njogere ku bugubi bwokka oba okulunda n'okulima kwonna awamubyonna bigattirwa banayinze kye sinalimako wano mu Uganda ndowooza oba kiki kubanga nalima vanira nenima n'ebigaji nenima n'emmwanyi ebitooke nenunda ente z'amata ente zino ez'ennyama zani ezo ziborani nenunda enkoko kati ndi mu bugubi nefaana bwe bitya kati abamu abalemererwa kiva mu ngeri ekintu n'okiyingiramu nga kati tubagambye nti obugubi bulungi nnyo no divinga to the deepest end n'okigwamu obugubi naye nga totegedde ngeri ya kukikolamu ate abala ayingira mu bulimi oba ne mu bulunzi naye ng'alima mu ngeri y'abajjajjaffe gye baalimanga ng'emmere eyo yagirya era kyobola Pulezidenti Museveni agamba nti tuve ku kulima kuno okw'okulya emmere subsistence tugende mu commercial farming kati oba oyingira mu kulima okuvaamu essente oteeka obiteekamu amagezi n'okwebuuza katugambe nga wano emakindye tuli ku demonstration farm nti tulaga abantu n'okuyigiriza abantu engeri gye banaalundamu ebyo bye baba basazeewo tukuwa amagezi era omuntu bw'ajja wano okulambula yesu tumuwoozaako obusente naye n'atubuuza ebibuuzo tebimuwa kwegamba nonga nti ndi mugezi nga mubuulire n'otandika ekintu ng'okitegeera kati obumanyirivu kati omuntu amala gatandika anti bonna bonna bakola bulooka anti bonna bonna balunda ente anti bonna nze ensobi ezo zonna nazikola kati zengezaako okwewala ate nga n'abo abatannaba kubiyingiramu balemu okubyewala oba okubituukamu kakati ebyokulima bino n'okuli waliwo w'otandikira ng'ofulumya production ate waliwo engeri gy'okuumamu ebintu ebyo nga tebivunze ngoba obitereka otya ate waliwo engeri gy'ogamba nti nno mbitunzeewa ati ani abitunze nteekamu sente mmeka okubitambuza okubiteeka we naabitundira ebyo byonna byonna olina obitunulamu ye ensigo yennyini nga naabaagala okugula obugubi buno bubeera bwa mmeka emmere bulya ya sente mmeka era amagi n'agatunda wa otege buba bulwadde ani anajjanjaba kugamba gundi eyo yonna saako n'ogyetooloola n'olyoka otandika kati ekimu ku kyo bw'obanga tokigenderedde kikulemesa byonna katugambe ng'abamu abaali mu bugubi buno nga mmaze obwogerera n'obulungi bwabwo ate amagi twagagulanga na Kenya abantu bangi bampulira ku lediyo ne bayingirira okulunda obugubi kati bwe baabulunda akatale ke twalina mu kiseera ekyo simanyi oba kati keeyongeddeko naye Record TV engeri gy'ebigenzeemu mmanyi nti abantu bajja kumanya omugaso gw'obugubi n'amagi gaabwo babugule kwegamba buying power oba akatale nga weekali kati kye twakola eri kubanze nagulamu emmotoka ebintu ebibeera bulungi nnyo osaaga kagubi kalimu ennusu kaakati abantu bagati nofuna emmotoka nofuna ne muki bonna ne bayingira kati waliwo ebintu bya economy nti bwabeerawo oversupply ng'ebintu ebiriwo ebitundibwa bingi nnyo omuwendo gwesala gwokka automatic kakati twakola oversupply buli omu n'ayingira mu bugubi akatale nga katono ne tulwanira akatale kati abaagula abaali basobola okugula abalala abataasobola kubaako we batunda ng'ate alina okukaliisa alina okukanywesa alina okukalunda ne baba nga tebalina we batunda magi gaabwe ne bafiirwa ne bufa ne babwetamwa ne babuvaamu nenjagala bazzaamu amaanyi oke twakola over production naye ate kati obwetaavu weebuli obwakagubi ekitegeeza kaliko kalika akatale kati akatale kagaziye
otegedde kati ngana waliwo ababa Kongo babukima wano bagenda nabo Burundi bagala bugubi otegedde buli mu sente ogenda mu supermarket amajiji egali kati bagatekana bulungi nnyo mu tray abantu babutegedde ko kyebukola waliwo obujulizi nze bwe nabulya nababwenti nebwenti bigamba akatale kagenda keyongera era tulina okubanga tweyongera nnyo nga mwaba TV mugenda nanga amaji g'obugubi gayamba ate nga gabbeeyi ntono bwogerageranya n'amalagala gwe bakuwanga olwadde ate gano gakugema okulwala kugamba abantu babulye nga bw'olaba sukaali bw'oteeka mu kyayi obanga bw'oteeka omunnyo mu kyayi kubanga emigaso gy'akagubi nga bwe tunaagyogerako mingi era abali eyabanda babannange kyandibadde kirungi omuntu okulya at least amaji g'obugubi ana mu buli ssaawa obwana obuto mumuli lunaku 24 hours tulie obugubi at least amaji ana bategede obaba ana bato obaba muzeyi obaba zadde obaba yonsa obaba liembuto abali na HIV AIDS abali ku ARV kugambe migaso jajira kati hawa abantu ati migaso jiwawele dalalu jiwawele dalalu kumango ali kuliko TV andiaga dokumanya wenkali amajiga no wengalia chichengendo kufunamu obaka nyama kano wenakalia chichengendo ganyuramu wangenda kusigala ngo omuntu wabulije abadengalia ebintu tufu bobango manyiki oliko wandiridechi kati omuntu oteko okulya emmere ezimba omubiri gye bayita protein omuntu oteko okulya emmere kuwa amaanyi gye bayita carbohydrates omuntu oteko okulya ebivava n'ebifurutufurutu ebikuwa vitamini omuntu oteko okulya ebintu ebivaamu eminyo egyenjawulo kati eyo gye bayita balanced diet n'oba ng'olya ebintu ebinaakuyamba okubanga oli mulamu ate nga kugema n'okuba nti tofuna ndwadde kuba omubiri gwo guba gw'amaanyi kati ebyo byonna byenjogedde mu kagubi mwebiri. Byonna mukagubi kamu. Byenjogedde byonna mu kagubi mwebiri. Ate mulimu n'ekirungo ky'otosanga walala. Edda abantu baakiyitanga cold liver oil ng'ava mu lukwata aganyanja aganene. Kati akagubi kalimu ekirungo ekyo bakiyita omega 3 ne omega 6 y'emmere y'obwongo. Omwana omutavaayo ng'alina amagezi afuna 9 mu kubala ate n'atuuka ne mu history n'afuna 9 mu 2 gango omwana siyo yalwa mu kibiina mbu akyetegereza n'omuntu nga ogenda okula towunga obwongo bwo kuba nti nno otandise weerabirarabira kati tulina ebyana bya myaka 2 wangambye ki awungirawo akagubi byonna mu ebiri kakati bwe katuuka ku kuyamba omubiri protein ngambye mweri omuntu omubiri gubeeranga ddala ye size yeeyo ate kalina engeri nti bw'obeeranga oli munene kakuyambako okukkakkana bw'obeeranga oli mutono ate kakuzzaayo waggulu kalina engeri gye kakola nti size yo nga bwe wandibadde ne kiro mmeka ekyekirungo mwekiri kati mulimu eminyo nga mulimu manganizi malimu manganiziyamu kagubi ketwogerako eji mulimu kalisiyamu era bw'obanga olya amaji g'obugubi mukama n'akuwa ekisa wandibadde omeketa n'ekisonko kiri nakyo nokirira ayayaya kalisiyamu ali omwo yayamba ebibebenu by'ennyindo yayamba ebigatta kuno ku kukundi kuku bagiyita ki ekyo ekinywa yayamba amagumba kalisiyamu oyo kugamba n'obeera n'omubiri nga si tate wano wammeketa asi wano biki byonna biri mukanankani omwo kati mulimu ayani yakola ku musaayi omusaayi ogwo obuliwo obunankani obumyufu obwo kati ng'abakyala alina gwafiiriddwa azadde afiiriddwa omusaayi we bw'obanga oli amaji g'obugubi obeera kawala kato buli kaseera otegedde bukadde otegedde mulimu n'ebirungo ebirala mulimu cobalt oba kolba ayamba nnyo ku kirungo eky'abasajja n'abakyala mulabala abaningenda n'empitaano mu gundi mu traffic jam nga waliwo abeetise emirandira oba gya mulondo oba gyaki ako konna konna twogera ku kagubi mwekiri ekirungo ekyo ekitegeeza akagubi kayina amakulu mangi nnyo ku bulamu bw'omuntu yemmere ogyeko ssente era kyovola mu programu enabagambye nti Katonda yalonda akagubi n'akawa abaana ba Isirayiri nga ke baliabo kokka okumala emyaka 40 ne nga balamu kitegeeza mulimu buli kimu kyonna omubiri gw'omuntu gwe kyetaaga katugambe twala empologoma ye erya nyama ate embogo erya muddo
Embwa erya nyama wawe yemana okutabika tabikamu erya monovirus naye ate ente erya muddo bw'ogiwa ennyama tejja kubaawo kati omubiri gw'omuntu akagubi yemmere Katonda gyeyatondera omubiri gwaffe webale nnyo pasta kansubire nti nnali eyo amakulu g'obugubi gonna ogategedde kaakati gw'abadde akaaba omugongo akaaba simanya bino biki simanya ebirwadde simanya nkadde wanzi gwawo akagubi bw'okalunda ogenda kufuna ssente ate wejjanjabe n'obulwadde bw'obadde tomanyi na muwendo omubiri gwo gonna gubeere nga gutukudde bwe tukutuku tukyali ku pulogulamu omulimiro omulunzi tukyeyongerayo ndowooza pasita muri mpulira nga ate ntandisa okwagala akagubi mwami David gw'akagubi okalaba otya oba kali mu ssente ate akatalekawo ka waggulu nnyo ogamba Era kyenjagala okubuuza pasita biri ebintu bibiri nina kye mbadde mpulira ku bugubi CD4 ku bannaffe abalina HIV ne ku libido tubuuliremu katono awo kuba ensonga nkulu nnyo ennaku zino tunyonyolemu katono nnyo awo sebo olopedde ku poliisi osindise munya mu ssubi kaakati akagubi kano ekirungo kye mbadde sinnayaba kubategeeza kyekyo kye bayita immune booster. Immune booster. Kyeki kiyamba abasirikale b'omubiri. Obutafa ate ne bazaalagana ate nga balina amaanyi. Kati Katonda bwe yatonda omubiri. Omubiri gwali gulina kwewonya gwokka. Gana amalagala getumira nebiki nsobi. Yesebo. Omubiri Katonda yagutonda nga gwewonya gwokka. Eredde nnyo nze gye nakulira kuba ndi musajja mukulumuuko. Tetwalinanga malagala na birwali lwaliro na mpiso ezo zokka. Mu musujja gwakwatanga n'ogutuuyana. Nga tonywedde na ddagala lyonna ne gugenda. Kiki ekyo? Era bw'owulira omusujja nga ebbugu muli eyongedde, abasirikale b'omubiri gwo balwanagana n'abasirikale b'obuwuka bali abagezaako okuyingira. Olutalo ne lujja bagira ne mubaamu n'ebbugumu. Abasirikale ne bawamba ab'omu mubiri bali ne babalya. Era ky'ovola omuntu bw'abeera n'ebbwa ngali muluma wabeerawo ku lutalo abasirikale b'omubiri babeera beeru mu musaayi ge masira. Poza amasira gabeera ga bbulu wagalabako meeru okujjako ng'ate galudde nnyo abo basirikale b'omubiri abaafudde abaafiiridde mu lutalo. Kati HIV AIDS bakiyita immune deficiency syndrome. Immunity eba evuddemu abasirikale nga babakubye ani abazaamu magi ga bugubi. Kati ate abali ku ARV banemwe balaba record TV nkwogera ne bannange eyo bakugamba nti bw'obanga bakutadde ku ARV nga CD4 ese wansi oteekwa okulya balanced diet. Lya bulungi, nywa bulungi ebyenda, simanyi bibumba, protein ng'emala, funa vitamini ezikumala, mata, biki byonna greens, mukagubi mwebiri. Mujiri akagubi mwebiri. Era gwegezaako oli amajago okumala wiiki namba nga bw'opima CD-yo, nga bw'opima kugundi, omala omwezi. Eyo gye twava abantu basobola okubanga bagalunda kamba w'ebyafaayo bya. Nga tulina centers mu kibuga mwe tutundira amagi gano. Kati oli bwe nagamulingalinga nga promotinze nnyonyo abantu abamu abali ku ndwadde ze nandiyise ez'olukonvuba nga buli wiiki oba buli wiiki biro ino okulaba omusawo. Kati omu omukyala yalinga kwegamba ino okugenda buli wiiki bbiri bwe yamanya amagi gano n'agagula era n'atandika okugalya agenda okulya awulira bulungi tamaze na mwezi mulamba tagenze wa musawo. Kati bw'agende wa musawo akebere ye yagenda kebera bulamu so si bulwadde. Kati omusawo bwe yamulaba nagimuleeta akagaali mangu nnyo obadde we ennaku zino zonna tukunoonya w'oli ndowooza oba ofa kati neetambuza omusawo n'amugamba obadde ku ddagala kiddagala lyaggwawo dda olina woliguza awalako obadde kuki kubanga oli mulamu timbadde ndya bugubi magi ga bugubi. Twali ku Kampala Road wali awali simanyi itawa wewali akaduuka kafu omusawo yennyini najja n'agamba nti mwe mutunda amagi g'obugubi nti mulina layisinsi egatunda mukkirizibwa okutunda ng'afiirwa. Era bwe mbadengedde okubuuliza nti bino ndaba ng'obunyonyi bw'omu nsiko olina olukusa olukukkiriza oba okuva mu bitongole nti bulunde kituufu nnyo wildlife weeri era n'amateeka weekiri era nze nakola application bulungi nnyo otegedde wabula abali kakiiko bakyupuzi bakyobwebityawebakolaebitabibulamu nolwekyo kaffe twatandika okubulunda ne tukola application nti ate gundi abulamu kwola mutekoze biki ndoza ne batuta
Okay. Era tekalina buzibu ndoza yikwanga bagezaako okulaba nti kanaaleeta obulwadde mu bantu ati kawonya buwonye ndoza ne batuteera. Okay. Neka kati kankubuzi. Taata. Kawoma kati. Njogera gyokwogedde kalabika kasinga enkoko okuwoma. Kati tubuulire ggwa kalyako. Nefu tunavira nosanga tunaba tufunye omukisa ogwo kalyako. Kameramani wange yatandisedde okusolobeza mukulu nsereko God. Kawoma kati atu twagala okumanya. Noona n'akalunda amanye nti kenaalunda n'alyako. Tubuulire. Okujjako okulowooza nti nnoonywedde mululuuza nga gukaawa naye ng'era gunaakuwonya omusujja. Oba ekigaji. Oba ekigaji. Naye ate akagubisibwe kali. Kalimu ebirungo ebiwonya. Naye ate tonoonya mu birungo ng'ate kintu tekiwooma. Ejiri akagubiri wooma. Nesiike. Maama ate bw'olisiika kiyitirira. Ate awo wenfiira ku siika erina eddaala lya nnemu. Ate bw'olisiika ofiirwa nnyo emigaso. Kwegamba ndi diri lyo wagambye bisi. Bisi era bwe boli bisi. Kati abamu bagamba bisi maama naaliwuuta ntya? Aha afu nalaba abantu nga balina okulya amagi g'obugubi. Ate ng'amabisi gabeesittaza ne beesisiwala. Nina ekyuma wano bakiyita dehydrator. Tugakaza ne tukuwa powder. Eryo kati ga mirundi ebiri waliwo nga tugize jiri yokka ne tulikaza bulungi ne fuka pawuda oba tukaze ji ate ne tukaza n'akasonko ne tubigatta wombi. Awo n'obeeranga ebibebenu amagumba obusomyo buli kimu kyonna omamirira bumalirizi ku mmere enkwakwa zonna ediva enyi kugamba bibebe biba birungi nnyo. Okay. Otegedde. N'olwekyo ndowooza kyekyo omulungi ali kuliko TV program omulimi n'omulunzi leero tukusosootoledde kyetugamba nti bw'oba olina kyolaba nga nno tetukibuuziza nga wandikyagadde simu zaffe weeziri 07041862849 ojja kuba otufuna kanji kuddiremu 07041862849 nawe ow'oluzungu 0704-18-62-89 nga tuku oba otuuse ku source pastor ojja kuba omutuuseeko ye pastor Sozi oba omulina butuufu ng'akubuulira buli kimu ekibulayo. Kakati pastor omulabi waffe yandyagadde okumanya osobola okubayigiriza oba n'obagamba nti munaye musobola oba n'obalagirira w'oli osobola obalagirira era ogenda kuba wennamba yo y'essimu nabo bamanye nti webanaba bakatandika bademeka gwambugwe nga bwebugambye wabula basobola okujja gy'oli ne bakutuukirira n'osobola obayigiriza. Bagamba nti tekikugasa kuddayo kuvumbula mupiira baguvumbula dda. Tekikugasa kola nsobi nga nze nazikola dda mmanyi n'engeri gy'otozigwamu ate n'omala gagwamu. Ffe wano e Makindye tulinawo faamu eno tugiyita Urban Demonstration and Tour Farm. Tetulina bugubi wokka, tulina enkoko eza kuroyira, tulina envunyu, tulina ensiriŋŋanyi, tulina emiddo gye bayita alfalfa egiri mu protein. Kwega ebiri wano tomooni. N'olwekyo wano bw'ojja tukujjako emitwalo ebiri egyokka. Ne tukuwa byonna Mukama byatuyigirizza. N'olwekyo bw'ojja wano buuza ekibuuzo bwe tuba tukimanyi tujja kikuddamu. Makindye mu kizungu waggulu wali awa Dokita Kuku Sir Edward Mutesa bwe baamuzaalira ndi wansi waawo waliwo n'akabonero k'enkoko enjeru. Era bw'obuuza omusumba Sozi mulunzi aba boda bonna bakutuusa. Essimu bw'obanga gy'oyagadde okuyitako 0772 0772 417 417 637 637 mukaga 37. Bwetyo bwe tutambudde olunaku olwaleero ne Pastor Sozi Petersoni nga tubadde wano Makindye mu kizungu era munnange wetu badde olunaku olwaleero bwe tutinyetinye nga tugamba bwetyo pulogulaamu olwaleero bwegenze pulogulaamu omulimi n'omulunzi ku Record TV okuva ku ssaawa 12 paka ssaawa emu ez'akawungeezi. Mwesigwa David omukulu Nsereko God ku kamera n'asalire Claire Gemba nnya mukwano webali nnyo kw'okumira ku Record TV webali kw'okumira ku pulogulaamu omulimi n'omulunzi mwenamwenamwenamwenamwena abeekawo empe abeekamu okyabeewa tubatumiddeko nnyo mukola ky'amaanyi nnyo ba mikwano gyaffe. Osobola tufuna ku WhatsApp namba yaffe 0758488167 tuweleza message tujja kuba tukuddamu programu yaffe bwetyo weegenze sigadde nze nansayire Claire mubeere bulungi mwerabu.